Yes, mpola mpola tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya n'eddoboozi mapita ntambi kimso Rich Boy Maxudi Junior. Olunaku lwa leero nno musajja mukulu amanyikiddwa nga Edrisa Musuuza ali mu buzibu. Muganda we amanyikiddwa nga Ibrahim Mayanja aka Big Eye amusalidde omusango. Wavaayo n'oyogera mu lujjudde nga musajja mukulu Bobi Wine bwe yakuyamba ate gwomu avuddeyo n'obikyusa n'ogamba nti Bobi Wine talina kyakuyambako yadde wamuteekanga mu butala just kumusudiyamu. Olutalo lukyagenda mu maaso. Olunaku lwali tugenda kuba tukulitira video eya musajja mukulu amanyikiddwa nga Starboss Big Eye Kogata ne Bradway Edrisa Musuuza avuddeyo n'agamba nti woowe bano abasajja ba NRM batukozesa bukozi era Musuuza obanga walidde ssente nkulayira mu mazima ga Katonda mugulu kera kubonaabona n'ensi eno era nga abasajja abo tebalina mukwano banaabanga bakusuulawo. Ngenda kusaba producer wange osooka onteekereyo video abantu bagirabe then tukomewo mpola mpola. Subscribe bwatanaba kuba nti osubscribinga. Followinga ku Facebook nkosa Ntambi Kimso, then ku Twitter nkosa Kimso 16. Bye bye for now. Sebo. Ndio wale kwa sebo. Nani sebo. Jendi mugamba che. Hiyo gendo dirabe. Yagano kwasa ice. Chitege freezer tekola. Okay. Yes, mbalamusiza mwenna abaliko ku live yange eno. Nyaga ngenze Big Eye Mayanja Ibrahim Yaman. Sigenda kulwawo nnyo oba kulinda abantu kuwera, sigenda kulinda nnyo bantu kubanga baweze. Ngenda kutandikirawo abatabeere kuba nagisangawo naye nga kiba kirungi nnyo aliko essaawa eno no sharing okutegeeza abalala. It will be so good bo sharing anotegeeza abalala. Yeah. So aliko essaawa eno try to share abalala bajje kuba ebintu byengenda okwogerako nina okubyogerako ate ngenda kubyogera nga njogera reality. No feelings attached, no nothing but reality. Yeah, ngena kwogera nga njogera. So aliko, please you can share so that we get more people basobola okuba naffe ku live eno. Yeah, nenga meanwhile abaliko mwe bali kujja mangu nnyo. Balaba the number is so high for now, it is rising. Yeah, about sharing, I can see you are sharing so much. That is nice. I can see you are sharing. I'm sharing so that kubamba njagala kubyogera mangu byenina okwogerako, njagala kubyogera mangu, sagala kwalwisawo nnyo nga tulinda because na announce the live eno ntinja kuba live at 1 p.m. so the Samsung nga itwagambye. Yes, hello abambuza ku mwe namba laba. Hello. I can see all of you. Wangamba hello to you. Yeah. Yes. Yeah. I think I'm gonna start ngatwan say 1k plus. Mungamba linda ko tuwere.
mbadde saagala nnyo balindako tuwere naye olw'okusaba kwangwe kansooke nnindeko mpola mpola katono nnyo njagala tu if we get to 1K then I start so kembabuulire because some issues are serious ate abasinga tuzitwala for granted okitegeera so mbalaba we are coming to the number ensonga nga byonna bagamize ngenda okwogerako mwazitegedde zonna na postinze ne mbagamba ngenda kwogera ku nsonga za muganda wange Eddie Kenzo n'abayimbi abali ku ludda olwa NRM abali ku ludda olwa NRM nange osobola okumbala but I'm gonna speak reality. Now we are 1K mazokwera. I think I should start ntebyo gamba chikale ntumiddeko nga bwogambye. Alright, nenga sigena tumira nnyo bantu oba maybe nja kutumira after saying something. So yes, 1.1K, the number is rising. You can do more sharing. I can see people sharing here. Thank you so much about sharing this live. Love you, Big I Star Boss Farmer. Thank you so much. I love you too. I love you more. All right. Ngenda kutandika baganda bange buli omu gyali mulamusizaako mwebale kubeerawo mwebale kwagala ggwanga lyammwe mwebale kwagala Uganda okutwaliza awamu ate ku guno omulungi ogamba ku guno omulundi mulaze nnyo nti ensonga z'eggwanga lyammwe zibakwatako nnyo bana Uganda. Ngenda kwogera ku nsonga ze naze okwogerako naze ku nsonga za muganda wange Eddie Kenzo yafuddeyo nayogera byonna byayogedde mwabiwulidde buli kimu mwakidde buli kimu mwakiwulidde naye amanyi nze mba njogera ebintu mbako points na notings. I don't just speak kuba soogera just because I have to say something. Mba ebintu byengenda okwogera mambi manyi nti ngenda kwogera kino na kino. So muganda wange Eddie Kenzo simanyi ani akujubisiza mwana wa maama, ani akujubisiza muganda wange. Bino byogera kuba you are my brother. I know you know that. Nebo okere ncha no kigaana, nebo okere ncha no kifuna mu feeling ki. I know you are my brother and I know where we came from and you also know where we came from. Ate kyosinga okumanyako nti nze ebiseera ebisinga I'm not fake. Ebiseera ebisinga mbeera real. I don't fake around. Nvayo nenjogera ekintu. Ani yakujubisiza muganda wange. Nakuwulidde ogamba mubye nawulidde kyasinza okunkwatako n'ogamba nti ngenda kuyirawo NRM omubiri. Kyogenda kuyirawo NRM omubiri. Nga tonnaba kugamba nti ogenda kugiyirawo omubiri. Sooka otunule kozesa ekitangaaza. Otunule. Okimanyi buli kimu mbadde nga nkyogera naawe. Ebintu ebisinga mbadde nga mbyogera naawe. Twogera nga nkubuuliramu kuba nze si nti njogera nti nyinza okubanga ku nsonga zange eziri deep sisukka bantu babiri benzoogerako nabo. Ensonga eziri deep eziba zinkutteko ennyo okiwulira. So kati bwe nkulaba nga oyina ekinnya ky'ogwamu gwe gwembadde ndowooza nti oba kale gwe gwensigazza gwenyinza okugamba nti kino nti oba kino okitegeera ng'olina gy'oyimiridde okitegeera. So bwe nkulaba ng'olina ekinnya ky'ogwamu muganda wange mba sisobola kusigalayo nentuula nensirika busirisi nenkuwokinga okitegeera because mba saagala muntu kugamba nti gundi wamanya notakola ki notaŋŋamba. You understand? Mba saagala kuba nti gundi wamanya notaŋŋamba okitegeera. Wagambye ogenda kuyiwawo omubiri ogenda kuyirawo NRM omubiri muganda wange. Omanyi omubiri gwe tuyiyeewo
naye mu byonna omanye engeri essaawa eno gye batulabisaamu. Bino sijja kubalimba, batulabisa NRM mutulabisa baganda bange. Kino kintu saagala mukitwale nti oba ki no, naye mutulabisa. Bwe ngamba nti mutulabisa, mumenyini mukimanyi mutulabisa mutya? Mutulabisiza abantu abalina brandi zaffe, abalina following, but all you do is kutulabisa, is to put us down. Nze mukimanyi baganda bange, mbateereddewo omubiri, mbayiriddewo omubiri, mbalaze support, okitegedde, mbakoledde n'okunsasula ne mugaana n'okunsasula ate nga mbakoledde, okitegeera. Kati mwe mwagala mbayite ntya, omuntu abayita atya, mwagala omuntu asigale nga abagamba ki? My brother Eddie Kenzo, I want you to look far. Nkimanyi oyinza okuba nga waliwo amapeesa ge bakunyiga, but muganda wange bakunyigisa wrong buttons at this moment. Bakunyigisa wrong buttons at this moment. Kino saagala twebuzeebuze. Wagambye ogenda kuyiwawo omubiri, omanyi engeri nze gye ba exploitinzeemu bana abantu. Omanyi how much they have exploited me. Do you know how much they have exploited me? Nze omusajja eyali mu mbeera yange ennungi, eyali akola ebyange, okiwulira, naye I came out to show support, to show concern. But all they did is to exploit me. Ebintu bingi nja kubeera mbagirayo kimu ku kimu paka ebinaggwayo. Era mbadde nga nkibagamba, I will not be fake. These are not good people. They are not good people. Si bantu balungi, my brother. Si bantu balungi, muganda wange. Njagala abantu basooke bamanye nti ffenna tuli bantu, naye ffe tulinako ekyenjawulo. People who have the following, people who have public figure. Omuntu nga you a public figure, wonna wobeera ku muntu n'omuyimirira emabega oba olina kyoyongerako. But when that person takes you for granted to put you down, that is your enemy. That person is your enemy. Akuleeta n'akulabisa n'aku-exposinga. Bw'amala oku-exposinga n'atandika okukulaga embwa. Okitegeera, n'atandika okukulaga embwa. Muganda wange, njagala nkubuulira amazima. Tunula ekitangaaza, mulimu ab'embwa. Nkubuulira mwalaali. Okiwulira? Sisuubira nti bano abantu bakyayina kye baagala, oba nti I don't know how I can phrase it, but there's something I want to put across. Nakinjagala putting across. Kitegera muganda wange, njagala mbabuulire, we are not happy. Tebabalimba muganda wange, we are not happy. Tewali ali happy ku bantu bonna abalina amanya, abalina following, abasidinze ne NRM. We are not happy. We are treated like nothing. We are just put down.
okitegeera ate batukwatidde mu mbeera mbu naffe tetulina kyakukola tetukyakola mirimu gyaffe. I think they are using this chance. Nze mbabuulira amazima. So my brother kuba ekitangaaza bakukwasa mu 3 phase. Okwata mu 3 phase. I don't want you to forget. Obadde otenda nze mutima ogamba ebigayo inalo muganda wange. Nenga nange ngamba nina kyawa gwengumirako wali. Ne mugamba muganda wa kino kiri kitya.